D lwotegeera nti ddala oli mu toxic relationship yammwe etandise okufuuka ey'obutwa eri poisonous muli mu toxic relationship mujjudde akatwa. D lwokitegeera nti ekyo kigenda maaso. Now njagala nkuweeyo ebintu ebyenjawulo kosobola otegeerera nti ddala relationship yammwe etandise okubeera ey'akatwa eri toxic. Ekisookera ddala relationship yammwe ejjudde ennyombo. Muyomba leero wayisawo olunaku lumu ne muddamu buli ddakiika mmwe muyomba. Kamu bibiri obuntu obutonotono obwo buvaako ennyombo wakati wammwe. Muyombera n'obuntu obutono ennyo buli ddakiika mmwe muyomba. Temubeerangako wiiki namba nga temuli luyombo. Relationship eyo yandiba etandise okufuuka ey'akatwa. Ekyokubiri mwekuba. Mulina violence eri physical. Leero ono yabadde aggula oluggi n'akuba engalo z'oli mu bugenderevu. Luli oli bafunye obutakkaanya bwe bayombye n'akwata omulawo n'agumukuba ku